Ensonga y'omuwendo gw'ababaka wa Paalamenti erabika ekutte omuliro ennaku zino nga kigambibwa nti bangi nnyo ng'eggwanga liba lisaasaanya nnyo okusinziira ku katuubagiro akaliwo. Eyaliko akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti Mathias Mpuuga, bannakyewa aba Harambee Initiative Uganda n'abalala be bamu ku bavuddeyo n'eddoboozi ery'omwanguka nga baagala Paalamenti y'eggwanga ekendeere. Mu mboozi yaffe ey'akafubo n'ababaka ba Paalamenti omubadde Ssemwanga Javire ow'essaza ly'e Buyamba, Sako Michael Kakembo Mbwate kama Wentebe, bakkiriziganya n'ekirowoozo kino. Kiswaza nga Uganda ne ekonomi yaffe nga tulina abaka baagala okwenkanankana n'aba Bungereza oba aba India oba aba Amerika oba aba Kenya oba aba Tanzania, ezo zituyiseeko mu ekonomi. So twandibadde tulana batono kubanga bagamba omumpi wakoma wakwata. Paalamenti y'eggwanga ekiseera kino erimu abaka wa Paalamenti 529 nga wabula Javire agamba nti ssente ezitunuuliddwa okufunibwa ng'omuwendo gw'ababaka gukendedde entono nnyo nga tebatunuulidde bitongole birala. Tubanga ekizibu kya babaka ba Paalamenti okuba abangi nga y'ensonga lwaki amakubo tegakoleddwa, y'ensonga lwaki amalwaliro tegazimbiddwa. Then tulina okukola kye bayita cost analysis, ne tu costing and tulaba ababaka batwala ssente mmeka ezo eziremesezza okukola ekkubo erye obuwumbi. Kubanga ababaka bwe babeera nga bali bitaano nga buli omu afuna katugambe miliyoni abiri, bw'onoozikubisaamu ojja kusanga nga teziwera na biliyoni ttaano. Naye otuuka mu Paalamenti nga balina abakozi tuluwa specialist group ate yakiikira abakozi, nze abakozi b'entebe ku CA bafuna obuzibu oba bawagagayi balumbanza obubaka. Amaka go bwa pulezidenti nga kw'otadde n'omuwendo gw'abaminisita naye ebadde ensonga ya Sseddugge Michael Kakembo Mbwate Kamwa gy'asimbyeko essira erina okutunuulibwa embeera okudda mu nteeko. Tuna baminisita mu ofiisi ya pulezidenti, tuna baminisita mu ofiisi ya vice pulezidenti, tuna baminisita mu prime minister's office ako na katogo. Kati pulezidenti Museveni naye alina okutaasa eggwanga lino, nti waliwo ekiteetaagisa kukola. Twetaaga minisita omu, genda mu America byetaagisa ebyo n'ojja kubaala DC natwala DC, natwala assistant RDC, natwala deputy RDC, natwala diso, natwala giso, natwala piso, waliyo ne baviso. So bwe tubanga tuli bakulaba ngeri kije tukendezaamu ssente za mu wa musolo na kutusa service wansi ku bantu, tulina okukola ekintu ekiri comprehensive. Netulaba ebiki byonna byonna ebyetwetaaga okusala si kutunulira ababaka ba Paalamenti bokka, wabula n'ebitundu n'amasiga amalala gatunulira n'ensaasaanya embi yonna weeri. Enguzi ekudde ejjembe mu ggwanga nga kati n'abasinga batunuulira Paalamenti ng'ekitongole ekimu ku bisinga okugirya, nayo nsonga nkulu nnyo kuzinokoddwayo. The budget yogwe department X ya biliyoni nnya n'oteekamu biliyoni emu ey'omukulu X. Owa defense n'akola budget ye ya biliyoni kinaana naye n'omugamba akola kinaana mu munaana nga nange mwendi. Netugenda nga tuyetwabe tubanga nabirako ne mu NSSF. Tugisensetuleko tugijje ku Paalamenti, tugitwaleko ne mu bitongole ebirala, tugitwaleko ne mu nsaasaanya y'omusolo endala, tugitwaleko ne proposals za budget eziva mu executive bwe ziba zijja zitunuulidde wa. Tetulowooza nti Paalamenti bw'esalawo ne gandi ssente kazigende zikole kino oba zikole kiri, nti yenguze esooka naye eri gy'evudde tulina okutunulayo. Bw'oba owadde roko ssente, sente zogiwadde lwaki oziwa roko n'otaziwa ddwaliro? Wabula kino Javire akiwakanya ng'agamba nti kino kirabikira ku baaliko ababaka ba Paalamenti embeera gye balimu nga bavudde mu Paalamenti. Implementing agencies, the ministries ne departments ez'owansi era abo be bali enguzi butereevu. Ekibi kya Paalamenti nti yo omubaka wa Paalamenti olw'okuba ali mawulire akola nnyo amawulire baga nti yalidde enguzi okusinga permanent secretary. Era bw'otunuulira ababaka ba Paalamenti abava mu Paalamenti abasinga baavu nnyo nnyo nnyo, abamu tebalina na motoka ze batambuza. Naye olw'okuba ekifaananyi kibasiigibwa wano kiraga nti balina, naye in actual sense nga tebalina. Weetegereza omubaka wo, weetegereza ababaka abaaliko ababaka ba Paalamenti, gwe weebuuze ssente bwe baba nga bali yake nga bafuna nnyo ssente, ssente ezo baaziteeka ludda wa? Newankubadde ng'ebitongole bingi ebikyasaasaanya ensimbi y'omusolo ewererako ddala, ababaka bano bwe babuuziddwa lwaki abantu olukongo olubalusimbye ku Paalamenti bazzeemu bwe bati. So Paalamenti nga institution ekisooka ebeera mu public domain, buli mawulire gonna ebikolebwayo bibeera biragibwa abantu butereevu, ekitali mu executive, ekitali mu judiciary. Naye abantu baffe babakyayi ababaka ba Paalamenti zesagala kubanenya kubanga sikitegeeza nti Paalamenti erina mulimu gweyinza kukola, n'ennamba bw'etiira obunene nga ogujjudemu abatalina mugaso
chifura parliament yonotawa na mugaso.